Oh, Kasigo. Oh, teketwe. Agenda mu nnimiro. Ngenda mu nnimiro wano. Okeerere. Era obudde bwebwo. Eno omanye ekiriwo. Sina kye naategeka. Omwala gw'emmanga. Leero gwakukolebwa. Omwala gw'emmanga. Ate kati era omugagga agenda natuwa emmotoka y'amayinja tugenda kuyiwamu. Kati mugenda kulongoosa abantu bameka abantu babiri. Leka naawe. Bannafumbirwa kyalo. Mukazi gombeeredde kiri. Togenda kuyitawo leero. Naye gwe oli mumativu nnyo ku mbeera ekyalo gye kirimu. Ate nze nafumbirwa kyalo. Ebyo tugenda kubibiramu paka ddi. Byenyo nokola obimanyi. Abantu baliri babonaabona. Tesobola kubeera mu mativu ng'ekyalo kino tekinnaba kukomya kulukusa maziga naye gwe tokitegeera. Ekyokola okimanyi. Omanyi tesobola kubeera n'enterera ntende ng'abantu b'oku kyalo kuno tebannatereera. Kubanga gwe gwonnooza okuuma buntu bulamu ku kyalo na butebenkevu. Nange saafumbirwa kyalo. Tolina gy'olaga. Bannange, kiki ky'oyagala nkole? Olina osookotereza ensonga z'awaka. Kiki ekitatereeza? Ez'amaka. Ekyalo kiriko abantu abasukka mu mutwalo. Saafumbirwa kyalo. Nno walibadde okola bulungi bwansi. Ekyalo kyonna kyabitegedde dda ate nze mwannondera ati. Nze ndi munnamawulire. Bonna nabategeezezza dda era gw'osembyeyo. Ngenda mu nnimiro. Naye nno omanye ekiriwo ekirala. Namwandu yafunye omusajja. Niyo omusajja. Bona omanyi oba tewabitegedde gw'omanyi naye ekyo kyekugambye. Kubeera mu kakanzu kamu ako balinga baamulaba akagatto kamu kakofiiro balinga baakulaamu obulaami. Baakulogeramu ekyalo kyakulogeramu ebyo ebintu by'oyamba. Abatuukirivu be bambala ekanzu kinisageza nze ndi mutuukirivu ku kyalo kuno. Zalina okulwanirira ekyalo kitegeeza. Ngambye tolina gy'olaga. Kati olakano ebebwa okuntegeera naawe vaawe. Kiki kyonjagaza naye bannange? Lwaki oyagala okunswaza? Difensi omulamba abantu bampulire nti newaka omukyala kino wansanga ku kyalo. Kitegeeza nze ndi mutuuze nnyo. Osobola okuvaawo n'ogenda eri ebutambala gye wava. Naye ate nze gwenda kundeka wano saawa yonna yonna. Ngambye togenda kuyitawo leero tolina gy'olaga. Leka naawe nze ngende. Genda kubeera mweri naawe. Mukama fensi labembula. Ogenda mbulungi bwansi. Bulungi bwansi. Ndi wano ekyalo kindeebuukanya. Ze n'omusokedde okunkuba ndi mu kunoonya bulungi bwotya tugenda okubeera ku kyalo. Amataka bagatunda bagamalawo mugenda mbulungi bwansi. Bulungi bwansi agenda bagasaaki nga tulina wakubeera. Naye kati nze mukama wange ebyo tebinkwatako. Omugagga Mbooga yatuwadde emmotoka y'amayinja. Era omwana tugenda gukola tukutereeze bulungi. Ekyalo kitereere. Kakati njagala okumanya Teketo. Bwayeronda oba bwefa abakulonda. Gw'onaabeera otya gwe nga newoosula awo batuuzeewo. Singa ona kinatuuka ku ggwe. Ogenda kubeerawo otya ku kyalo kino. Tebinkwatako nze ndi munnamawulire. Naye tulina okulwanirira abantu. Abantu tulina okubalwanirira. Bulungi mulimu kyo. Bulungi. Bulungi mukyala Mbooga. Mwasize mutyeyo. Owerekera abaana agenda ku ssomero. Era bawerekere kuba ennaku zino. Esala mutwe kingi. Era bawerekere. Batuuse bulungi. Defense. Kimanyi omugagga Mbooga yakuza abaana bulungi. Obalabye bafukamidde bonna ne bakkakkana mu mukyalo omulabi. Naye Mbooga gwo mukyala walabika bulungi. Mbooga yakuwa kibuwana bwoti. Mbooga simulina mbuzi. Kizibu ekitwetoolodde ku kyalo. Owana Mbooga buli kaseera. Ate kitya? Kati kyani akye nkugamba. Beera n'omugagga wo Mbooga. Kanonye tembo wange. Era bulungi bwansi.
Hi. I'm good, how are you? You're good? Yeah. Hey, you're also jogging? Yeah, I'm jogging. Why are you copying me? No, but don't tell the But do you see how worth it is? Yeah. That is why I be telling you guys. May not do come because it is healthy, you know? Yeah. And now, how are you feeling? I'm fine. Yeah, you have to do this for your body to be healthy, you know? Why are you doing it from here? You have to move around for your body to be fatty, for to be healthy, not to be fatty. So, I think I can continue with my journey. Let's go together. You can't manage my speed. I can. You can't because, you know, the new massage for you, a woman, you can't manage my speed. You just try and You know, I can. now we go together. Yeah. Okay, come, let's go. Okay. naye ensonga ekuyisizza tutuule wano ensonga ya busuulu. Busuulu? Obusuulu njagala bweyongereko. Bweyongere? Abakyala awo sikitegedde bulungi. Kaakati abaami njagala tandika okusasula 4,000 ez'obusuulu. Abakyala 2,000. N'abakyala ate ekyo kintu wakirowoozezzaako ki? Ndudde nga nkirowoozaako era bwe ntukidde tukigamba kitegeeza nga nkirowoolerezaako eddala. N'abakyala abantu baffe obalaba baavu, olaba n'2,000 okuzisasula tubagoba misinde oyo 10,000 bwe ruti tabbu yennyini ate kaakati obwongere Ogezaako kumpakanya. Sikuwakanya naye nikiraba naawe tekijjako. Kyolina mumanya lwaki gambye engeza obusuulu bitulagisa ssente bingi. Tetulina ssente obuvanyizibwa bweyongedde. Ekyo obadde okimanyi? Kimanyi. Kati nga bw'okimanyi ogenda kwongeza obusuulu. Mpozi nga tomala gw'owuliriza gw'ogenda ku mateeka ge. Nze tokyayagala kumpuliriza ebiseera byonna. Munnange nkuwuliriza naye nange njagala ompulirize. Abantu baffe oba tunulemu naawe baavu. Kyamaani ngambye ekyo? Tubongeze obusuulu. Bagenda kuba bawa ssente mmeka? Bambi basasule 4,000. Abakyala basasule 2,000. Otegedde bulungi. Kyo sigenda kuddamu kukyogerako. Ojja kunti aba bikole naye okukola ekintu omuntu mu kasooli wange. Oli luyiki? Ngange mwendi. Kanzije. Oli eno baaba, anti munnange. Bukedde obwange. Face. Zikero kintamye. Kikyaki? Amanyoni gange ndekanga simye zireyo osanga tegakyawera. Va ku muti kedo wanga kedo mubaze zireyo kedo nga tawera. Bye mutategeera ku kyalo kuno. Nze nakugambye kati gwe oli musajja mukulu ku kyalo omanyi buli ekigenda mu maaso. Omuntu afuuse ekizibu ku kyalo kino gwe tulina okuteekako amaaso y'emboga. Omuntu ogwo gwe kyoba omanya ebyo byonna ebikubonyabonya abantu kati bwavu eyo bakozesa ebyo. Mboga guza abantu bonna ku kyalo bazeewo. Amataka g'abantu agatwala. Ekyalo kigenda kusigalako nga tekukyali muntu n'omu. Naawe weewaanisa ojja kutuuka olabe nga tokyalinawo olimira mboga akuguze. Naye mulimu bw'okutegeera ensonga eyo bannange simanyi lwaki. Mundekedde buvunaanyizibwa buli kimuza abakikola naye mujja kusiima mudda. Ekyo kinsanyusizza. Oba atera okutambula. Mulevu, otera okutambula. Kubanga ente lawo zifaanana zaye basse mu busa. Yabaddewo eggulu omukwano. Simanyi Mulevu, ofuna emirimu emirala. Alina waakola. Kati ente zotera kuba okuswanga zisula mu bintu bwe biti. Mulevu, nedda. Laba. Eyo sinkweyo, tambula, olabe, gwalina boots.
kwena sinkwe eyo tosaafuuyira bulijja naamuyambako yamanyi gy'abajja muleefu oba olina emirimu gyokola ng'ombuulira kati ente nya zikulemye tumutwale mu kyalo alondeze ennyingi ate enyawe zimulemedde ennyingi anaazisobola muleefu bannange temuliwadde ekisagazi mukwano jangu olabe temuliwadde akasagazi wadde muleefu teka wansi enkumi gereta ebisagazi kimukwano ofunanga obudde nogyolitayo nolaba ebintu bwebiti wadde sibeerawo munnange ojaga noolabako ne defense mboga musajja mulungi nnyo mboga talina buzibu wadde n'olunaku n'olwo kyekyabalimi okutegeera ekyo kati buli omu alowooza nze mubi naye ate mujja kutegeera ekituufu kubanga kakati mulemebwa okutegeera omuntu waaba akuguze w'obeera akuguze w'olimira akuguze w'osula olwo ogenda kweyagalira ote ku kyalo kyo omugagga mboga tewali tasobola kuva bubyebi ye najja n'agamba nti muzeeyi zize wano tizize kukugula bo bennyininyini be bakwate bo ne bagenda ew'omugagga mboga ye n'abawa ssente bomanyi byabagamba ng'abagula ate abagamba bye ye tukayanira ki weweewanira wano kiweewo akaseera katiri naawe ojja tuuka olabe bw'owuliranga ng'ofunye okusoomozebwa okutuuse ku kyenkugamba onannoonya ate bw'otuukanga okujja ojjanga nesegwange kuneetondera kuba nkoze buli kyensobola okukola otegeere ensonga yange oganye ngenze difensi mwe mulina ekizibu mweke nyininyini abatuuze bokukyalo bakwate ekkubo ne bagenda ew'omugagga mboga n'abawa ssente nga tajjangako wange yali atutte kyewange talina na kimu kye yali atutte mwe mwafuukira ekizibu mwe mufuuse ekizibu difensi tomwesiga abantu beesigika omulago be bamwesiga tobalaba ebintu bijja kufako bitugweko abakyala 12 banaye amawulire agatalinda muzeeyi wange gyebaleko kati nomaye ekiriwo obusulu babwongeza mukama waffe mwagala bangi kyeyamaani obusulu yabwongeza era abaami bakusasula 4,000 abakyala 2,000 mpozi n'ekirala amaka gamu si matebenkevu amaka ga defensi nayiseeyo nga mukyala we nasanze munakuwavu si mulwadde naye defensi mbutabeerayo waka abeera mu kutambula adde nadde eri n'emmere takyagirya waka era mukyala we namwiseekaawo nga munyiivu kati we navudde awo ate neŋŋenda eyo nasanzeeyo n'ettembo naye yafuuse bulala ekibanja akitunza akimazeewo bannaye kaŋŋende eno mbeko beŋŋamba abalala obusulu bo babwongeza bannaye mukimanye ye gemawulire asooka olindeko nsooke ndeke mukwano otambudde nakasente badde akumpa ku sente munnange omulimu gwokola mulungi ate otambula ku musana olina okutambula nga onywa ku mazzi naye sente nga senyina mukwano otambula nga munakasente obalaba njagala nnyo omugagga wange mboga kakati ziri mmeka katono naye mbadde 15,000 neyanza mugagga wange obusulu mbumaze njafisaawo 10 lw'amazzi neyanziza mugagga anfukamire ndikwebaza ntya mugagga wange omaze okuziika ndikubbira akakajja ebbira obusulu mbumaze neyanziza kati kaŋŋambe ne bano bakimanye obusulu ate obusulu banaye babwongeza abami 10,000 banaye abakyala 12. Muleefu obadde ogenda kukola ki? ntawanyizo nsanze ngenda munnimira nti naye nga wadde ogenda wala nnyo omanyi bintwala naye Temba atunza awantu wange wonna wonna amazeewo Temba atunda bibyo nsanga ebiwanya biseseetudde abyongeddeyo ewange nenjogerako naye anvuma buvumi agambye kati sibitegeera naye omuntu akoze atya okuva mu bwavu kuba nkoye okugulaana ettembo njala wakiri nfune ewantu awange embeerewo bwomu tandikirawo ekika kyange amagezi ga sente nagafunye era obwavu tobuvuddemu magezi olinayo ekyo bagamba omuntu bw'olunda enkoko ofuna sente koko ziriko emirimu mingi ogamba omugagga mboga sente yazijjamu kulunda nkoko naawe naye ate mboga talinawo kunkuba tuzirabangako kati tugenda kukola tutya okufuna sente tukuba ebbulooka buloka nazikuba ziizo
naye omanyi ekyantuukako muganda wange temba azitunza zimaze temba ntulugunyiza naye ate ekintu kyebatunda enyo kibako ssente olinga agamba nziremu nyono n'amaanyi gange era nkube bbulooka temba gy'atunde anyirire nze nkogge kati tugenda okukola temba ogenda mugamba bbulooka zange nti gwe wazigula tajja zitwa wajja kuba ajja kuntyamu kitegeeza twandika okuba bbulooka nga ziri mu mannya go naye tompitemu akanaana bwe naazikuleka ajja zikutundira zimaleko olinawo tugenda okukuba kati tugenda okukola tugagenda wawa akasenyi ke nalabye olabotya nga tugenze tukakubamu ettaka kako si kange naye nyiniko simumanyi go ge mazima nagambye ono omwana wa katawuni yesi ayiteko wano anonoba obusabutwala fuluma ente yagala kugira yagala kutuzalira kalala gwe fuuka omusajja abalaalo bazibu newe twakulira wonna tebatwala kati twamutumye ebisagaza aliwo tembo nga nsanyusa okulaba oli otya oli bulungi nyonyo oli otya ekyalo bwekityo ebizibuzibu omukyala yaŋŋambye ku nte ennyanayo yaŋŋambyeko omanyi nange omanyi alina akaana wali ente munange yasanga buno mu kiyumba nga wagise mu bulago neefu naye akaana kantantawanyaye kati tekavuddemu kati obuluzi bwolimu mbumanyi naye fuba nnyo okulaba ng'ofuna naddala amata ojja wano ono tembo muwe ebikopo 2 ebyamata buli lunaku abinone kumakya naye wajidde mu budde butali bulungi ennaku zino ssente zeesibyemukko badde njagala ddagala anti era kabaka genda kufa kubaga amatago kate gasobola naye kyengenda okukolera mukwano jagamba muleefu omugambe yeddagala ly'ebiwuka alikwata aliwo ettembo ate n'omusawo agenda ajanjaba akayana ka ttembo nja musasula agende nja kubikolera bwereere neyanziza bajja bimpa naye ate nza obutamala ogenda kusigaza ki nga ndaba walinganga kumpi wali nebi wasemberedde ebijja ninaye ettaka eddala tokifaako nze nina ettaka ndinayo eri kati mbadde ngamba tugende gyo ettaka gye liri eringi bwe ndiraba wano nja kugula naye saagala kukugula ate nkuleke nga tolina wantu badde njansooke tugulewo nkuwe wali eri mu bikajjo oba osooka okugula deni iri tujja liraba luvannyuma kakati nja kwogerako n'omukyala nja kuwa amawulire kati neyanziza amata nja kugakimanga then kati akakase nkusuubire leero oba enkya tujja kuwa amawulire ogafuna naye yo nsonga nkulu omanyi ensonga za tembo tekyalina wantu keyasigaza akantu kolaba kayina
Thank you.